tugenda ku mikisinga ebintu byaffe eby'okugejja buno bwe buwunga namba firi obuwunga namba firi eŋŋaano ye namba firi ono sukaali guno mubisi gwa njuki gano mata ga buwunga ne gano amazzi tugenda kukolayo ekikopo kimu kuba bwa mukwano gwange nze ndi munene seetaaga tunasooka tuteekemu wano eno tugenda fumba ejjiiko ssatu bbiri tugenda fumba ejjiiko ssatu then tuyiwemu ku mazzi tusooka butabula buteekwataye tugenda sooka butabula then tulyoke tuteekemu tugenda sooka butabula then tulyoke tukume omuliro kati wano tumala okumikisinga tumikisinga bwekoze eki then nga tuteekemu amata amata n'ekitufu n'okozesa ag'obuwunga kubanga ag'obuwunga gabeera makaye okusinga gano ag'amazzi anti amata geetaaga ne gabeera nga gaweze tekamu amata ne gawera katutesemu amata tutabule geetabula amata nga tonnakuma muliro munnange ebikola onoobinywera mu nnaku nga ssatu gana ntandika olaba ng'otandise okugejja naye bwetaaga n'obunywa olunaku emirundi ng'ebiri kale n'obunywa ku makya n'obunywa olweggulo naye buli lwobunywa obweyagala osobola okukola ebika n'obirya buli ng'emmere obweyagala osobola okukola nga si bika nywe n'onywa bunywi ng'anywa obuuki munnange ebikola bugezi era gwe yenna ayagala bukola gundi ipsi kati tumaze okutabula kuba katono tebisobola kwekwata then tugenda kukuma omuliro gwaffe then tukuma omuliro gwaffe tutabule twasuse netuteekamu eŋŋaano tusasa nteekamu eŋŋaano naye kozesa eno eŋŋaano namba firi eŋŋaano eyokusatu eyo ndoza uganda ebacacu kyovalanga bana abantu banene lwansonga obuwunga eŋŋaano eno ye buliro olya nnyo eŋŋaano eno egezza eŋŋaano egezza so kati munnaye twavumbudde era oba tonategeera ne waba mwana ng'oyagala agejje omwana oyagala agejje mukolere buno obuwunga ate bano abantu munnange n'abaana bawe babakolera ne babawa ne balya basobole okufuna omubiri katulindemu mbukolera mukwano gwange omufiripina ayagala kugejjamu namugambye buleeta ebbina yenafuna ebbina anti olaba obulabaye bwotatabuuliza obulaba yeekwata bwotatabuuliza engeri gyeringano yeekwata mangu so olina okubeera nga ogitabulatabulamu olina okuba nga ogitabulatabulamu telina buzibu olina okuba nga otabula ereme kwekwata naye ate ogifumba akabanga akawerako katono bwonywa buno obuugi oba bweokozesa bino eno emmere n'ogirya muganda wange kyengeza otandika oziraba abaana kati bagezza abaana bakoze bina eribajja batalina bakoze ips zikomaeri olaba bwekwata ti obulaba bwekwata weebuti kyekimere yeekwata noba nga okiranga mmere weeti tugende fungera okutabula kuba twagala ekutte katugenda kuteekamu omubisi gw'enjuki kubanga ekituteesamu omubisi gw'enjuki kati tetulina ono gondi
omubisi gwa detisi gwaweddewo naye waba olina omubisi gwa detisi kikola bulungi n'oteekamu omubisi gwa detisi yes omubisi gwa detisi ogwo gukola nnyo okendeza omuliro n'okolera kaliro nga katono nnyo kati tugenda kuteekamu omubisi gwaffe ogw'enjuki sukaali teyeetagisa nabadde mmuleese naye kubona omwana ayagala nnyo ebiwoomerera kati neteekamu omubisi gwaffe n'otabula tuteekamu omubisi gwaffe tutabule lyeno emmere tumaze okuteekamu omubisi gwaffe tugenda kututabula gwetabule bulungi eno emmere gire ku makya ogire n'olweggulo mu wiiki ogenda kumbuulira kiki mu wiiki ogenda kugambye abaana bakoze ipsi wano era munange bukola era ndoza nja kuddamu nkoleyo kagondi ka vidiyo nga nteekamu gondi nga nteekamu abaana nga mbalaga abaana babukozesezzaako we baali benkana ne katuba benkana so n'owaba mwana muto ng'oyagala agejjebwa ebiwo muwe buno obu eno eŋŋano talina ttabu kuba katugifumbe ebbanga eriwerako eyidde naye kenyininyini ono nja kumbaddiza kuba kati after 5 days nga bwena kwanywa ku makya alya ku makya n'olweggulo nja mubaddiza mulabe weyenkana so omuntu yena alina munaaga teweerabira tewulina buzibu nti oba ono mwana ono aniinedda buli omu osobola okugukozesa ku baana abato nabo telina buzibu eno eŋŋano naye uganda simanyi oba giyita simanyi oba tugirina eno eŋŋano weba buli dola eba bufaanana kiba kifaanana bwekiti kawunga kennyininyini akawunga kennyini kaba kawunga nga buyidde naye kiba kinyuma n'obunya nga bugumabugumamu oba si ekyo no kale n'onywa nga kiwoze nga woonywa kadizaatiko nga kali awo naye nga kyekyo